Ya, mbala msizako banyabo nebasebo. Amanya gange, cheyune wilibafosi, chikompola cha Yesu. Kuva kwebeneza mirako senta, mchivuga che kabubu. Egayaza, kasanga tijensibuka. Njagala kusoka kwebaza, mikwano jange mwena. Abayimiridde nange ne musubscribinga ku YouTube channel yange. Cheyune wilibafosi ebeneza. Mu butongole yenze nze gwe muwagiranga nze gwe musupportinga video zonna mwebale zirabanga mwebale ku likinga ndaba likes buli lunaku zeyongera abasharinga mukama abawenye omukisa era nebaza nnyo abawaayo obudde bwammwe ne musubscribinga kati nno nkwegayirira yongera okubanga okikola subscribinga tokoa sindikira kumulalo omukubirize okusubscribinga ne mukama ajja kuba kuwa omukisa onaku lwa lero nzize n'ebyafaayo program eno ngenda kubanga nga njikola buli era wetegekenga okufuna ebyafaayo by'abantu mikwano gy'abali mikwano jo ba mikwano jo ne kati bomanyi ne botamanyi nja kubanga mba kutusanga ko wano mpola mpola lwalero ntandise n'omuyimbi omuyimbi yo ntayali mulokole wabulanga bwe yatuuka ebire by'okuva mu nsi yaziikibwa ab'ekkanisa ya Baptist Church. Omuyimbi ono yali muganzi nnyo mu nsi yonna nga ava mu ggwanga lya South Africa. Bantu baamwagala nnyo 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 omukulu lake Dube. Aina erinnya eryokusatu bamuyitanga Philips. Erinnya lino lake mama we yali mutuuma. Mama yamutuuma erinnya erya lake kubanga mama yali yakafiirwa omwana we. Mama wagenda okuzaalira omwana oyo lake Dube yali yakafiirwa omwana. Lake Dube byafaayo bibiraga nti bagenda okumuzaala nga mama ne taata bamaze okwawukana era mama yamuzaala tali mu bufumbo. Omwana ono yakulira mu mikono gya mama era ne jajjaawe omukazi azaala mama. Wabula ate kigambibwa nti Lake Dube era yafiirwa omwana yali wa myaka 11. Era Lake Dube bw'amala okufa bamuziika faamu ye yali faamu ye naye awo wenyini we bamuziika we yali yaziika omwana we oyo gwe mbagambye yamuvaako nga wa myaka 11 era amalaalo ga Lake Dube ebyafaayo biraga nti galiraanye omwana we ow'emyaka 11 eyafa. Lake Dube yali ayagala nnyo eggwanga lyaffe Uganda era wagenda okufiira nga yakajja emirundi etaano mu Uganda. Y'omu ku bayimbi abaali basinze okujja emirundi emingi mu ggwanga lyattu Uganda kubanga Lake Dube yajja emirundi etaano. Omulundi ogwasooka yajja mu 1995 ogwaddako najja mu 1996 n'akomawo era nate mu 1997 n'akomawo mu mwaka gwa 2000 ate era bwatyo nadda mu mwaka gwa 2003. Lake Dube yafa ennaku z'omwezi nga 18 omwezi gwa Oktoba mu 2007. Wabula nti okuzaalibwa kwe yazaalibwa nga ennaku z'omwezi nga 3 Agasti ogugwa gwa 8 yazaalibwa mu gwa 8 nga 3 mu 1994. Lake Dube yava mu bulamu bw'ensi nga alina emyaka 43 jokka yali akyali muto nnyo yava mu nsi nga alina emyaka 43. Yali alikodinze albamu 27 ze yaleka.
Lake Dube yattibwa buttibwa basajja baamukuba amasasi. Kigambibwa nti abaamukuba amasasi baali abasajja basatu be baamulumba. Era ebyafaayo biraga nti Lake Dube ono bw'amala okukubwa amasasi yagezaako n'okulwana okuvuga emmotoka okuva ku scene kuva we baamukubira amasasi. Wabula bali bamuyisizza bubi, musajja watu n'atasobola kweyongera na lugendo n'atomera omuti awo obulamu we bwakoma. Mbaagala nnyo era mbassaamu ekitiibwa. Olugero lwaffe olwa Lake Dube oba olukwata ku Lake Dube ngenda dukomyako wano. Si lumazeeyo, nkyayongera ebyafaayo bingi ne ku mugenzi Lake Dube awenkomye wengenda nate okubanga nyongereza omulundi omulala. Tokowa kusubscribinga, tokowa kusharinga video, na kubiriza mulala kusubscribinga YouTube channel ya Ferichie Yune Wilberforce Ebenezer. Mulokozi abanjagalire, mubere bulungi.